ake n'enguzi ebifumbekedde mu kkooti ez'enjawulo ekiviirako n'abantu abamu obutafuna bwenkanya nga bagenze okuwaaba emisango gyabwe kyekiwaliriza kkooti ensukkulumu okupewa n'enteekateeka etumiddwa ECMIS egenda okuyambako abawaabi b'emisango okuwaaba n'okugoberera emisango gyabwe nga beeyambisa tekinologiya. Enteekateeka eno yakozesebwa ku mitimbagano era nga yaakutandika okukozesebwa omwaka ogujja nga tekijja kwetaagisa muntu kujja mu kkooti wabula ng'ensonga ze azimalira ku mukutu omugattabantu nga bwe balambulula. Therefore, we only be given rights to access information as far as their case is concerned. Payasibigirimana ngono emutesitesa omukulu owesiga eddamuzi ategeezezza nti enkola eno yakutandikira mu Kampala, Wakiso ne Mukono n'oluvannyuma ebunyisibwe mu bitundu ebirala. Tujja kutandika ne kkooti 18 naye mu maaso tujja kugenda mu kkooti endala eggwanga lyonna okulaba nti emisango abantu basindika emisango using internet. Ayongeddeko nti enteekateeka eno egenda kukendeeza ku bungi bw'abantu ababadde beeyiwa mu kkooti ez'enjawulo nga yakukendeeza ne ku buli bw'enguzi obubaddewo n'asaba ebitongole by'amawulire okubakwasizaako okubonyesa enjiri eno mu bantu ku nkola eno eya ECMIS. Bemusanga waliwo ekintu ekitatambula bulungi namwe mubeere amaaso gaffe. After all, muli maaso ga public mutubeereyo mulabe nti eno sisitemu gyetuleese etuyamba kwena ngabanya Uganda eyamba bantu omukyalo eyamba buli muntu yena eggwanga lyaffe ligende mu maaso. Julian Rejo omulungamya w'enkola eno ya ECMIS agamba nti enkola eno ekoleddwa n'obukugu nga kizibu bakyala kimpadde okugisomulamu ebyama n'asaba bannayuganda okugyeyambisa. So tubadde tusaba abantu betanire nnyo muki mu nkola eno w'okuba egenda kutuyamba nnyo. Ebyo nga biri bityo y'omulamuzi wa kkooti ento eyamwanga twe Mengo asaze eggoye mu musango gw'ebyokulonda ogubadde wakati wamu na NRM wasajja Ediguru gwe yawaabira mu na NRM Henry Kalyango olw'okumunyagako obuwanguzi bwe ku kifo kya kansala w'e Kawaala gye biggweeredde ng'omulamuzi alangiridde mu na NRM wasajja Ediguru ku buwanguzi ng'asinzira ku bujulizi obwaleetebwa mu kkooti era n'alagira ono alayisibwe mu bwangu. Ye Henry Kalyango ngali wamu n'abawagizi be bategeezezza nga bwe batamatidde na bivudde mu kkooti era essaawa yonna baakujulira. Nga kkooti etuwadde ensala yayo olunaku lwa yona tetugikkiriza. Ekyo kimu ku lw'ensonga ne DR form gye beesibyeko gye baali ba kansolinga gye tuli mu mateeka yali nfu mu calculations. Joan Naboes ne Shafik Galiwango, BBS Telefaina. Ebweru w'eggwanga embeera eyongedde.